mchala Grace. Nchimani tomanyi nsonga lwachi oyitiddwa wano. Tomanyi nsonga lwachi oli wano. Sibwe kiri. Naye nga sijja kwetoolola ensonga ekuyisiza eri emu. One, wabba sente za. Ezizo. Ezangi. Natwala kwa kusente. Watwala sente zange. Ejo tukiriza tugane. Wanku watanga natwala kusente zoga. Nkugambi wabba, tewazitu wala wabba sente zange. Sibanga kusente. Ojo uli abulonji nyo? Sibanga kusente. Ejo chimu. Empale yali awo. Nojiba mochi. Sente ngangenzo kunaba. Sibanga kusente. Sagara tuta nikibia kwe kaza. Njogera chintu cheni na kubu kakafu. Muno mnyumba tuwa suramba meka. Tuwa suramu zisimanyi tuwa suramu na yesimanyi. Tuwa suramba meka. Emese sobo kubia. Chetubuza chobodamu. Chobache mbuza chobodamu. Tuwa suramba meka. Tuwa ribaviji. Sente ezo. Nga tusuze mbabili ziba zara gawa. Iji. Emese soo kujamu senti. Nga senza azijemu. Mzee. Ono. Uli ya mbunyo. Yaba sente zange. Situ alanga kusente zonu. E zange. Nze chende mkugamba. Uli ya mbunyo. Sente justice. E cho toche wakana. Era toche muza. Bwe chito wechari. Wabamu sente zange. Era no bamu sente zange. Wankwata nga sibi ya kukwata. Muzei. Muzei. Omuchara ono. Gola ba. Grace. Grace. Wakwata. Sibu watanga kusente ze. Muchara Grace. Ntunulida. Uli mukazi. Uli abulonji nyo. Mpulida. Amazima gali kufuro with dembe. Waba sente zange. Saba kusente zo. Oje kakasa? Ye, sibanga. Grace laira. Nze sibanga kusente. Grace laira. Katine wena laira. Kati kakati, muzei. Ono waba agame tino tabanga kusente za. Nzikiriza. Sente za muzei ziliwa. Sima imu aneko vedi. Tari ya, sente za muzei ziliwa. Milioni tano. Tano, nebu wandiko. Nebu wandiko. Nse narizi vya kusente. Diwe mula vikamu ina kakodiyo mwe sibate geira. Nebi ntu vyange vyagula nyebu. Zenalizi vyo kusente zo mzei. Ate muna mulimu wa jamuwa mulala. Banange muina chiba mula wikamua gula maembe. Muina viva bila sente. Fetu sovula gula maembe. Katu unaga mina mba sente. Zena weguwa muna mbila sente. Nenza mbila zaabula wali. Sibanga kusente zo mzei. Ugele bila amba ungo vye gendele za. Nenguandika vyo mugaso. Ate nuwati jopo wali tute sente. Nundekele duwandi. Yuko vya. Siku watanga wade. Chikumicho wade. Naringa wanu ngankaba. Sina na transport ya nzizayo. Sente zo nazidaba kuti. Ani, go ojewa. Ulagi kwa ina balala pe waleta na baba sente. Tebali niyo kwa kenyi. Situ alanga kusente yu. Siku watanga wade kuchukucho. Njaga la sente zangi. Era nzenezo wakadobu tango gamba wenaba. Nkugambi. Sibu kwa tanga na ko. Ebebe nabiyo nanze tompoleza. Nze njaga la sente zangi. Pari tiza situ alanga kusente zo wade chukuminechi. Nali wanunga nkaba transport ya zayo. Atamu kwa nukwa nukwa ya gambi enti waba sente ze mpale. Kati chitegeza gweke njini kwa tuwala sente zangi. Nevi wandi kwa biyangeni. Kati kanjo gerecha aliyo. Si tuwala nga kusente zo. Inayi. Nari nonya ni transport ya ntuwala nga simulina. Ezono zikiliza ezizo. Zenaba monsa onezi ntuwala. Sengani natuwala obukadobu obutano. Nandiba denzibe zono esatwezi ya ntuwala. Zenatuwala mituwala esatwe jono jezianzi. Nzeve temuja kubimbu ulira kwa babi ya mituwala esatu. Njaka la sente zange. Siku watanga wadine chukumineji. Nzo kufano kutanya kwa. Mujia kuleta sente zange. Aya nauna mpaa idiza. Butu enyumba tuwa jisula mbabili. Buengato vimugambie butu wali fenechi domo ntebe wanusevu. Hello. Walina. Walio. Walidi. Diva liko sevu. Kami nyo wale. Badde njaga ku Mzee Kyeswa gyali. Mzee Kyeswa n'omutwali w'ondowooza kali agenda mala ennaku nga bbiri. Kalabaayo nkoze ntya kati. Tosoose mukubira mu ngojja. Si mulwadde teriiko.
I'm going to go to the house. I want to go to the house.
Namusa
kusanyusa. Ate na yansubiza agenda kumpa ku matatu transport te amumpa. Nange ne musale ensawo. Okakasa wansanyusa. Yes. Okakasa wansanyusa. Eh. Na kusanyusa akutidde nacho biga. Sandy be a Saturday. The Sivanga called Baby Woo. Sobola. Wait a little Mosadia. Now Kurabidanga, the Sudan. Now Kobri Chimchema. No to Kalero. Gochega and send us what were. Kalem related everyone, the co send the money about our ample. Sipwa Tanga could send a Yenemo Sigirabanga co Sigibanga co. That one thing. No one sent a Bogaman. We are the Vidan, the Yampa Mitualo, Kumi every day. Zeta ina sente zeri mpa dezidi yao. Sebu. Obo mtu wala kumibo. Obo webidi bibo bo gamba. Boli mkogere. Kati te wafotu wala sente zangu. Siku watanga kusente zangu. Kumi yao kwa elintu yangu. Kati mhm. Kati wafiti za sente milioni zangu. Kati obo kujitabu sente. Antu ulida. Kati ogamba nabba sente na bibi wani. Kwa mbitu wale wabinga sechi. Mwabwe mtu kati otio kubiza. Nali mbitu wala bigenda kunyambaji. Binga sechi. Mufi iliza wwe mutio. Nsule nsule. Otia. Wete reze. Bolikomi ya wanyambi. Ovinte ide wanukubanga mulimuwezi wandiko vya polotiza habana vangi. Sente. We kwa tebulunji. Wete reze obuze. Fatuwele yo tutawana. Bando botero kuleta westari. Tewali. Nje sina kumutumula. Obabuze bulunji. Bebalina sente zo. Boke nini. Nye sente. Sima njia sente zo. Ojakuzileta. Sizi haba angana ko. Ola wikwalito ina na obobu sente. Nenda kani. Ola wikwalito ina na obobu Okaba jokaba kaba. Kaba tins and album said John. Okaba kaba, come on, you can't cut it. I know, sent all the acres and acres. Go over and song away with him. Go suspect your soaker. Mammy, I got mad to go with car where that is a coin. What chicken is over chigan? Chigan. I cut it, but you is chocolate in the areas the coin on the car. Katika kati, omwami ono akakasiza ddala kuba ye muntu mukulu
sisubira nti nasobola buza buzi nange ndi muntu mukuru kitufu ali muntu mukuru naye twagala kiri kintu kimu kwe kukiriza nti naka sende chamazima walioka kubye sika kubanga ko era oba walioka kubye sika kubanga yogere kitufu gamenti akasende nakakuba naye nsika za wakatono atondabaze senga nalinka kubye senga nalinka kubye akasente kono senga nasesemye dra kubanga ezo dirwe bamaze okuyika sika kubanga ko bino byo nono bwo nye je wasa sente zo zwenu nye asaba wezizo sigamenti na zikuba nyango bado chogereddewo omasose ko ati mazene njogera amazima mazene njogeza kati ogano kuko atakesa zino ngaluli nali kwata aliwo gwa kwata igwe anko anko why dekati dekana atakubanga mwana mtu Chief. Kati na yakubanga mwana mtombuchi. Kati mbuchi. Kenda way back. Kenda way back. Kupa atakubu kwasi. Uwe ya garaji. Kakubanga mwana mtoli mtu. Uwe ya garaji. Uli mtu mkuru. Ati, anto sukuli ndo kukungu. Ati, uwe mwajiro. Genu umore. Ili msengi antiai. Uwe ya transpondi. Unuwansi wanyiga. Transport in a poor. Get away back. All is it just a boyfriend or angry? Tumutia, Sibianion, the Yanion. Sitting in a poor. Get away back. It is sent. Percent. There's a sent. Oh, Jacompa, my chair. Country, I got it. Bongo, Tom Cook. What are you doing? I'm going to go to the house. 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 Kugambia ndika, kubadilisha, gendo umole. Dulinga na kuatakonga toga. Yokuwa hicho tu chumba sente, atendo mazoe balaba muababiri, mwete seza, mzuri sese sente zamwe. Mwete seza, bate gede, mazoe balaba. Kumanda ba mukali demu mwenna, Mweno onye. Tati muna na yako. Waka wate kakodi yoko. Wane waka wantu wa mekaba. Kaka wate kakodi yoko. Sina anze mukazi mulala yena. Omulaba na amaso wa yogeranga alimba. Omulaba. Ono ye kaya kaya ingira wana. Oyogeranga ulimba. Maso kakulaga na ulimba. Oba atido nti wana yogeranti ya zitu waloja mchawa. Aha. Sija kumuchawa. Nse chukulu. Ate sente. Kale tichari badenyo chizibu. Na yevi wambi kubiyangi. Siti ya mazima antino wenayo gira na anchawa. Mzee siti ya mzee kunchawa. Siti ono kunchawa. Anchawa nchana yifu na umulada. Na hii njogeza mazima antia. Kati yoto mwagala. Nali mwagala kona sente. Ne sente talina. Neza alabi kasiwa kawani taina na sentezo. Ako kawani yali taina na kubela na sentezo. Walito zidina. Walimbi achi yayo. Leta kwa sente. Kubanga. Kwa wanja nosura na yeti ya kuwa sente. Kata kutente kumeka. Omuntu oyinza otya okubanga oyina obukadde butaano n'osula ne munne ekiro kiramba n'omuwa emitwalo ebiri. Gwe wamuwaki ekyo ekikuweesa ekkumi gy'owa? Namuwa essanyu lyange. Gwe essanyu ly'osobola okuwa omuntu? Yes, kati ali nandi muwadde ki ng'omusa? Kale bw'oba wamuwa essanyu lyo, livaamu obukadde butaano. Kati gwe omuntu oyo. Muzeeyi, essanyu lyo wafuna livaamu obukadde butaano. Livaamu obukadde butaano. Ezo sente sizikwatangako. Toyinza kuba muzeeyi ng'oyina obukadde butaano mu nnyumba. Omukazi n'osula naye ekiro kiramba n'omuwa emitwalo ebiri. Tekisoboka. Maama, nali nkugula buguzi. Weewaayiriza, wali toyina sente. Nkugula miliyoni ttaano. Ye, osobola okuba. Omusajja yenna ategeera. Sente zirina okukola. Anko, omusajja yenna ategeera. Ngoyina obukadde butaano. Kati ky'ogamba nti sitegeera. Weewaayiriza, ezo sente tobanga nazo. Mpa sente zange. Tobanga nazo. Toyinza kuba na bukadde butaano mu nnyumba. Nobeera n'omuntu n'omuwa emitwalo ebiri. Ojja kuleeta sente. Naye okaka muzeeyi. Saagala kukubira kuwa. Okaka soma omuwa emitwalo ebiri.
Umusajja nakusaba ekifaananyi kyo asobola okusanyukako ng'akirabyeko. Tewansaba ekifaananyi kyange. Saaki kuba n'ekikuusi kitwaza miliyoni zange ttaano. Sizitwalangako ng'ongambye emitwalo 10 gye wansindikira namala kusindikira ekifaananyi kyange. Leka kumbuzaabuza nno munnange. Ate kati. Omulaba ono. Olwedde omuntu alina ekifaananyi kyo. Otolowooza omuntu asobola okuva mu mbeera n'akuswaza. Nja kuva mu mbeera. Nze sitandi mukazi muyaayi. Ebyo zimbitya kati wanswaza n'embaaki. Era nsigalawo. Tutudde basatu ne mukwano gwange. Ne bw'ava mu mbeera n'answaza nsigalawo kubanga nyimiridde ku mazima. Mzee oyo tomwagala. Nandi mwagadde nga alina ssente naye talina ssente yeewaayiriza. Yeewaayiriza. Olabika wali alo. Mzee olimbyemu emitwalo 2 si ssente. Oyo gy'agaba agaba 2. Omukati omuntu yafuuse muyaayi. Obukadde 5 ng'obujja. Gwe tulidde byagambye nti ate nasula naye nakola biki byasanga byakuba. Kati gw'olina bukakafu kiki? Obukakasa nti olusasula naye. Tewasulako nange. Nasula naawe. Tewasulako nange. Ekyo kijja mu bigambo. Kati nange amala ganteeka mu bigambo byonna byayogera namuwe. Kati ate ng'oli mukambwe n'obukambwe bwaki? Genda omuli. Kale gy'omperekere. Ewa. Otisee. Ompise mulalu. Toperekere ko mpise naawe. Ndi kati ndabayo. Oli muntu mukuru bwo ino musajja ah nona tebe sibyagala awe kati mbuchi wezi sasa nona jaku pamoja kati jangu kale tugaino perekere ko bwelekeze perekere akatogo gani nsiba wane ta oli taina chagenda kutegeera taina chagenda kutegeera nze sikolo li kutegeera oba mutate Nenzi sina chempagazi. Ukitegede. Bango muntu omukuru. Era ndi muntu okugala bandowoza bwindi. Kya gamba mbuchi. Waliwo HP nnyo. Waliwo HP nnyo. Wagala sende mega. Sente nzagala naye atakati akadde kano. Sente. Obudde bukyali kire kuya. Genda kuwa sende obazo yagala. Genda omule. Kumacha genda kuwa sende. Kati ebyokumacha tulinde ebyokumacha. Akadde kano naawe. Kale kanebakeko wano kyokka. Wano. Kyokka kyokka kyokka. Nebakeko wano kyokka ti. Kyokka kiba kimbala. Omusajja ng'omusajja oyinza n'okusula n'omusajja mu nnyumba nga si mwannyo. Toina bwongo muli totegeera. Bakumbuza na kumbuza. Toina bwongo gamba zendyawo ndi ndi kanti chenda bachembuke. Unaye na kuwe sanyo atena olisema. Mzee. Mzee. Mwanje. Va muzanyo. Ono yeri mirira sente yali talina. Omuchalo ono. Yatuka wano saa meka ko lunako. Ndio yasula. Ndio rwagamba lumasula mwenye. Nao mukiriza. Ati akandi wano nti mwasula mwenna simanyi mwe. Saku bile simu natogola kulira. Hello. Hello. Jeva leko. Kale sebo. Jeva leko segawa. Andi kati munna ngo muntu wabaddazi. Abadde agamba ki? Akuba kusimyu teriko nekirala. Eh. Agamba gudde bugwi. Nti nga kusubira nti woli. Wanje? Nti ali muki? Agenda mbu kusula paka ona akomawo agenda kulinda. Naye ndaterera okudda. Waba agenda kusula? Asule? Naye munkuumire bulungi munnange tokwatako ku muntu wange oyo. Ate wali naye kyengenda kukola ekyo buli kimu ekyo gula akuba nti munnange tubadde ffena ebbanga ddene togirane weemakula makula munnange tekirina buzibu ekirina buzibu kaakati
erandoza ogira omukoleko enhanka nyoba yatwala ebintu byaffe tunaakikola tutya kale ngenda kigezaako omunoonyereseeko mpola mpola tulabe naye nange mu bbanga ttono ba nyinza okudda enkya kale si wabi kale munkuumire naye ngenda kunyigiriza nzije kale tewali buzibu Ensonga za Mzee Kyeswa ndowooza muzirabye tugenda bbanga tuzimaliriza ku lunaku olwokusatu mwebale kwekuumirako salo mubiri 07 09 85 52 akafaananyi kolaba ku screen kyo wobanga olaba omuntu oyo wali omugoberera okuva emabega ngaolaba asaze ku mubiri manya akozesa eddagala erimu okusobola okusala omubiri kale mukubireko sega wa mulishidi agenda kubanga akuwa eddagala erigenda okusala omubiri n'okujjanja obulwadde obwa usansi togayadirira mu ndwadde eddagala lya abo ale nga lijja bbanga likolerako ddala bulungi abasajja kino Mzee Kyeswa mutuufu kye yagezezzaako okukola nze nganza omuntu sikikkiririzaamu era nkiwakanya munnange tayagala kwekebeza ekisooka ekyokubiri yensagira bwatyo ne bwatyo alaba nti ye okuteeka sene mu mukyala neyeebaka naye kya mugaso nnyo okusinga okulabirira abaana ababe nze kintu kye ndaba nti kikyamu so gwe nawe n'omusajja ali eyo manya nti obwenzi mwattu musango ku nsi ne muggulu kati gw'oba ng'oyagala okuvunuka omusango ogwo guleme kukwata kitegeeza ebintu ebimu obeera oyina byewala omanyi njagala nnyo abantu abalaba programu zaffe zino eno mumanye nti nno buli w'otunula bw'oti baako ky'opiikingamu baako ky'oyigamu baako ky'ofunamu yes kubanga ensonga z'obwenzi zasaasaana mu nsi yonna buli wamu waliwo obwenzi eno waliyo obwenzi n'eri waliyo obwenzi bantu bangi batambulira mu bwenzi naye abaffe kakyanga obukola wali ofunyeewo njawulo ki wali ofunyeewo kirungi ki kitegeera kuleka ebizibu ebyereere Mzee ayagala obukadde bwe 5 Mzee ayagala ebiwandiiko bye kubanga ezo sende capital agenda okuddayo Sudan okukozesebwa passport n'ebirala tomanya asobola okubanga yeetaaga okugendako emitala w'amanji okusingako e Sudan kitegeeza nti aba alina okuba nabyo abyetaaga era ayagala kuyambibwa yaleeta omukazi namugaa twekebeze oyo n'agenda teyasula n'aleeta owookubiri koye oke w'obozze gwe owookubiri ama tukimaliza katamanya ani yamubba anyway waliwo ebintu byotuna n'ogaa kati mu butuufu saaliwo nga bamubba kati nteebereze ani simanyi kikyaliwo kyova olaba nti twasobola okwefiiriza obudde naku 2-3 nelugamba nti omuntu kaabeereko ewa Mzee Kyeswa ndabe ate kigenda mu maaso era omukyalo oyo bwe yajja tetwakikwasaganya nga bantu mu mizo kirowooza naye nasobola okubaako kye ntegeera bye tugenda okumalirizayo ku lunaku olwokusatu Allen 421 Waswa Faizo Tabuk Haira Anisa Keti Nahurira Ana Gift Asan Alima Nantale Rose Shira Sara Nakafiru Chokunda Gloria Sheira Powers Fifi Pato Lems YY Mbatumiddeko katusinga nono nakolokusatu